yote yaliona yine kwanga Buganda. Mutebi bwe yamala okubika Kabugo yalangirwanga Kabaka nga mukyo bali baagala Kawenke n'Obote akimanye nti Kabaka waali. Amawulire g'okufuna Kabaka gaatuuka ne ku bantu b'omu Uganda nga mu kiseera kino Mutebi we yabikkira Kabugo yali wa myaka 15 gyokka. Yali asoma ng'abeera n'Omuzungu Roni Owen eyali mukwano gwa Ssekabaka Muteesa II kitaawe. Ekyokubika Kabugo tekyakyusa mu misomo gye era bwe yamala omukolo guno n'agenda mu maaso n'emisomo gye. Ebyonga biwedde mikwano gya Ssekabaka Muteesa emizungu okwali Meeja Karogong eyali yamuwa ennyumba mwe yali asula gyayamba nnyo mulumbe lwa Ssekabaka Muteesa II. Bano okwali Captain Roni baafuna ekifo mu Kensero Green ne baterekayo enjole ya Ssekabaka Muteesa II kuba Obote yali akyagiganye okuddizibwa ku butaka. Babafunira n'ekkanisa eya God's Chapel eya Queen gye baatwala omulangira Mutebi okumusabira. Ng'okusabira Kabaka kwakulemberwamu Kanoni John Taylor eyali akulira ekibiina kya CMS ate nga yali mukwano gwa Ssekabaka Muteesa. Ate ng'Obuganda bweteekerateekera okujaguza amatikkira ga Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi II, Director wa Kampala Jane Famosisi Ssemakula n'abakungu b'ekitongole kino abalala bakyaddeko embuga ne basinkana Katikkiro Charles Peter Mayiga okumwanjulira ezimu ku pulojekiti ze balina eri Obuganda. Bawayizzaamu ku nsonga ez'enjawulo ne bamutegeeza nga bwe bamaze okukola enteekateeka z'okuyooyota oluguudo lwa Kabakanjagala oluva ku wankaaki w'olubiri lwa Ssaabasajja Mmengo okutuuka ku Bulange nga kati basaba buwagizi okuva eri gavumenti y'Emmengo n'okulungamizibwa. Oluguudo lwa Kabakanjagala lugenda kuwemmenta ensimbi 340,000 era nga lusuubirwa okumalirizibwa ku nkomero y'omwezi guno olwo batandika okuluyooyota. Katikkiro Mayiga abasuubiza okubawa obuyambi bwe beetaaga era n'abasaba obutakyusa mannya ga nguudo ezasangwawo. Enguudo ezo mbegayiridde muzireke mu mannya gaazo kakatufuna oluguudo olulala olukulu tutuma omulangira Kakungulu. Kati ekyo nkyogedde olwa logo ngiraba nti muli mu kasolo kali akempala. It is important for us.